Omusajja gw'olaba wano ku mabbali erinnya ly'ettuufu ye mwami Senoga Hassani. Ng'ono mu bigambo bye nnyini yakakasa nti mulwadde wa siriimu. I'm HIV positive. Nafuna akawuka kano nga nkajja ku mukyala nsinga obukulu. Okumanya ennyo Senoga yakyaka mu biseera we yaviirayo n'agamba nti alina akawuka akalwaza siriimu. Era nga yeerangirirako nti sugar mami oba omukazi yamusingako ku myaka ye yakamukwasa. Ono amanyiddwa nnyo n'erinnya ly'eddala nti ye Mr.AIDS lyakozesa mu nkola ye eyitibwa Senoga Initiative for Positive Living okusobola okubuulirira n'okuyambako banne bwe bali mu buzibu buno obw'ekirwadde kya siriimu. Omukyala gw'olaba wano ku mabbali naye yakkiriza nti siriimu amuluma, sinze mbakebera naye be beeyogerera, nakkiriza nti mulwadde wa siriimu. Ono alina by'alumiriza era nga ne banne abasukka mu 20 ku lutambi luno kwebali. Emboozi eno tekwatagana ku mannya na ku kirwadde kya siriimu, wabula nategeezeddwako nti omwami ono Senoga Hassan akola mu kitongole ekiyitibwa Serving Lives Under Marginalization oba Slam Project, office esangibwa e Kazo. Yes, Senoga is I would say is our staff. Niyo mukozi omala yenna. Ku ssaawa 3:05 wano ku Media Choice ekitundu ekisooka lw'ekifuluma, ng'abantu bano abawala abasukka 20 baguddewo omusango eri omukozi w'ekitongole kino olw'okubaka abasanya okubakaka akaboozi ng'abatwala mu loogi ng'alina by'abalimbye limbye. Ono ng'ayitira ku Mukutu gwa TikTok, Ssaako ku YouTube, ku intaneti, to seduce, to lure oba okusikiriza abawala ab'enjawulo abajje abakozese. Bennaakalabako bo bakkiriza nti balwadde ba siriimu, naye bantegeezaako nti bye yabagamba bya njawulo. Yasuubiza abawala bonna baakozesa okubafunira eddagala eriwonya siriimu era abaggyeko ssente bo bennyini ze beeyogerera gye simanyi baazimuweera ludda wa. Nti ate abamu abayita n'abagamba mujje tugende tukole kampeyini z'okuyamba bannaffe. Kampeyini tezibeerayo bwe batuuka n'ababuzaabuza n'abatwala ekabalagala. Waliwo akafeeyo katera okukozesa. Otuuka eyo nga mubuuza eyo eddagala ate eddagala mmaze oddikola ki? Oddigaba. Nga tusula eyo ffenna. Saasuka namanya nti na loogi. Natuuka ne ngamba eyi woofiisi nga sizitegeera zino. Kwambuka madala n'oyambuka madala ng'olaba. Eye kabalagala ayina ya kaloogi akamanyiddwa mwatwala Bamututte. Eyo nno nga tebavaayo. Kakati ebyo byo obuseegu sijja kubigenda munnyo, ngenda kusimba nnyesira ku bukulupya bw'omukozi w'ekitongole ekiyitibwa Slam Project. Ku mabbali wano nnyina amaloboozi agasukka mu 10 gano nga gavudde ku mitimbagano okusinziira ku nteeseganya ez'enjawulo ezibeeramu Senoga n'abo bagamba nti abafera. Ate ku mabbali wano mu kitongole kya Siraamu nakyo kyogedde. Okitundu ekyokusatu, bosi wa Senoga ayitibwa Innocent era naye ku lutambi kwali. Ono akkiriza nti ono akola mu kitongole kyabwe era n'ensonga alina kyazimanyiiko ku zonna ze yayogera ne bye yagamba abaamuloopera ensonga nange bye yaŋŋambye kw'ogenda okusinziira ggwe omulabi opimeepimemu. Obukulu bwa pulogulaamu eno si ku promotinga buyaaye yadde obukenuzi, si kuwolereza kitongole kya Siraamu yadde okupiininga Senoga oba okumwongerako obujulizi. Nedda yenna eraliikirira ffe abazadde abaana gye tweraliikirira eri abasajja ababuzaabuza abaana baffe ne babatwala mu maloogi ng'ate balwadde b'akawuka ka siriimu. Njagala okkiriziganye nange nti ojja kuwuliriza era nga tewali kigendererwa kiri mabega wa kino wabula gwe oneesalirawo. 3:05 ky'ekitundu ekisooka. Bwe ndiba nkirabye nti kyetaagisa nga kyekyetaaga okwongerayo, nja kubawa ebitundu ebirala ebiwera 20 kuba namaze dda okubikola era mbirina. Bw'oteekwa buteekwa okusharinga aka video kano kuba kikukwatako. Awulidde ate ompa ebirowoozo biwala ku Media Choice labe kye tugenda okukola. Neetonda bwe waba aliwanyize mu kalango nga ne program tennatandika, naye olw'okuba tuli b'amawulire ab'ensa kibino tulina obikola mujja kutusaasirirayo. 3:05 eno ye Media Choice. Akola nga kansala nga kansolinga abalwadde ba HIV. Kati nali omu ku bo ne mba nga neetaaga okuyambibwa mu ngeri y'okukansolingibwa
Wenamufu na nendo woza mfunyo omuntu omutuufu kumbe nali mfunyo omuyaye.